Enkya ya leero abasibe basoba mu 15 nga bonna baali batuuze b'omu Lubigi nga baakwatibwa ku bigambibwa nti baali baddamu okwesenza mu ntobazi eno mwe baali baagobwa. Bwe batyo ne batwalibwa e Luzira ne basibwa nga muno mwalimu n'abakadde. Mu kuddizibwa mu kkooti e Makindye wazzeewo akasattiro ku kkooti eno. Omulamuzi bw'abadde akyatunula mu kusaba kw'abatuuze b'omu Lubigi abaasendebwa amayumba gaabwe. Olwo abasibe abamu baalabiddwako nga pressure zirinnye ng'abandi bazirikidde mu kkooti eno. Bano baddusiddwa mu ddwaliro era oluvannyuma kkooti egenze maaso olwo omulamuzi n'akkiriza abawawaabirwa okweyimirirwa nga musoke kigozi ssaano ng'omu ku bazirise ayimbuddwa kkooti mu bunnambiro olw'obuvune obumubaddeko asobole okufuna obujjanjabi. Bano babadde basimbiddwa mu maaso g'omulamuzi Kamala Lwamu nga mu bano mubaddemu abakyala ssaako n'abaami abatuludde mu myaka abakyala kw'otadde n'abaana baabwe. Wano munnamateeka abadde mu musango guno Ssentumbwe Yasin ku Lwalo Society ataddeyo okusabako okweyimirirwa abasibe bano era nga bateereddwa ku kakalu ka kkooti yadde nga waliyo abasigaddeyo nga basibiddwa. Ludda lw'abantu abamu nti abamu bato naye kkooti negamba nti nedda abantu bano nawankubadde bato teri tteeka liyimirira muntu akakasibwa nti mukulu mu mateeka ga Uganda okweyimirira oyo amusingako emyaka. Kale kkooti nekkiriza okuyimbula abantu bano ku kakalu kaayo nga bukadde bubiri ezitali zaabuliwo ate abo ababeeyimiridde neebaga nti singa bali babisa mu ntamu ne badduka bajja kusasula obukadde 10 era nga nabwo badde si bwabuliwo. Kkooti oluvannyuma neebalagira okubaako ebiragiro bye bagondera. Kino kikya mudde abatuuze bano babadde baasibibwa nga kw'otadde n'ab'enganda zaabwe oluvannyuma lw'okuteebwa ng'abamu balabiddwako nga beewa obufumito nga kw'otadde n'okwebaza omutonzi okubawonya ekkomera. Munnamateeka waabwe Ssentumbwe ayogedde ku mbeera ebadde mu kkooti era n'ategeeza nti omusango guno wamu n'abeeyimiriddwa kkooti yakuddamu okubawulira nga 9 January omwaka ogujja. Abantu abamu ku beeyimiriddwa oba ku bayimbuddwa kkooti olunaku lwaleero mubaddemu abakyala abakulu ng'emyaka gitulude abamu ambyulensi zibajje wano ne zibatwala mu malwaliro abamu omu mwami Musoke Kigozi Ssaalongo ye yagudde mu kkooti omwongo omusango gugenda mu maaso kkooti newalirizibwa okumuyimbula nga teyeeyimiriddwa na kweyimirirwa kkooti yawalirizibwa n'emuyimbula ng'ekozesa obuyinza bwayo. Oluvannyuma kkooti n'etulagira nti nawankubadde siteeti yabadde egambye nti ejja kuwulira omusango leero siteeti eyongeddeko n'egamba nti fayiro yasabibwa ssaabawaabi wa gavumenti okwongera okugyekenneenya kale leero n'agamba nti si mweteefuteefu wa kugenda mu maaso na kuweza musango era kkooti n'ekkiriziganya naye kuba naffe tetuwakanyiza n'egamba nti omusango egwongeddeyo okutuusa ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'olubereberye omwaka 2025. Wano abamu ku b'oluganda lw'abasibe balabiddwako nga bakyacyanca era nga n'abandi bongedde okusaba nneme ebawa obwenkanya mu bifo byabwe kuba mu kiseera kino tewaliwo basula ng'essaawa zino babundabunda. Tusaba ebintu byaffe ensonga zaffe zitunuulirwe ziwulirwe tulabe nga tuddizibwa oba gavumenti eyagala ettaka eryo nema etukopa setting kubanga nenema yenyini teyayita mu mateeka nga etumenya toyinza kujja n'omenya muntu nga tewali court order na bwekyo ebyo byonna tukyabivunaana.